Ambayambe mwaba papi bakuno. Temwerimba nti omusajja teyalya. Ekisekese eno n'okulaba nti mulumye emitwe. Kwe kuba nti omukazi akozesa kesi okufuna ebyobugagga by'omusajja. Ate si yasoose, bangi be bakwatidde mu kituli ennyumba ne bazibatunza, emmotoka ne bazibatunza, buli kimu kyonna. Aba abaana bajja na nnyina, era omusajja wennango ino omwana gwe wazaala mukazi, mukazi yamukulize w'omusajja yamuwasa. Manya nti muwala we alina by'ayitamu. Aba abaana baagalira ddala abasajja, ne balemya ne ba maama baabwe amaka. Omusajja n'atuuka n'okumuggyawo n'amupangisiza ewalala. Nze mbalabyeko ng'omusajja amwagala ne maama we. Yamukuza, yamuweerera n'okumwagala n'amwagala. Bannange bino si bipya. Ekisekeese eno bye byengabana. Naye ng'amazima amatuufu gennyini, according to information and evidence exposed, waliwo n'endagaano za family. Nzijamu bwoti. Basajja mwabazaala abaana mu bakazi ne mubabalekera babakuliza mmalya. Babakuliza mbasajja balala. Mutegeere nti abaana bamwe balina bye bayitamu. Bw'oba oli mugezi yita omwana wo omwekulize. Abasajja tebasaasira abaana bamwe. Ge mazima ga Katonda mu ggulu. Ebyo mubiveeko. Ono omwana according to information yali ayagala kitaawe. Ky'ova olaba inti bakugamba nti yagendanga mu kisenge. Kuba omuntu gwe baleepinza ayinza obutalwana balala bawulire. Naye omuntu bw'akkiriza omukwateko osobola n'okumulya nga n'abalala we bali awo ne batategeera. I tell you is evidence. Nze babuli yakoza vusini dizi. Mbimanyi. Aba abaana benda kuba taata baabwe. Omwana abo bannajja na nnyina. Bendera ddala kubasajja b'omu maka. Kati omukazi yabagwamu. Takyalina kyazza. Agamba nti katika nkulwani senange mbeko bye nkusuza. Kubanga n'omwana bangambye takolagana naye. Ate oyinza okolagana n'omwana gw'otegedde ng'ogudde mu lukwe. Omukazi oyo mwana talinayo lunaku lwe yamugamba nti omusajja andeepinga. Talinayo mwana lunaku lwe yakuba miranga. Ali mu byambu yawulira biwulire. Nga bw'ona awulira olugambo. Nti omwana akuliira bbaawo. Bibakola abo abaana. You think girls are his? Girls abakazi bangu. Kwata mukatono, jine emirimu gitambulirawo, twetaaga abawala n'abalenzi, kola mu ggwanga lya Kuwait, bakola mu mahoteri, kuba ku namba zino wammanga, noti 74, noti 6, 72, 68, 4, oba noti 76, 4, 17, 45, 27. Twetaaga abawala n'abalenzi, kola nga ba waiter, ne ba waitress, ne ba kirina mu ggwanga lya Kuwait. Salary ba kirina, eri milioni emu n'ekitundu, salale waba waita ne ba waitress milioni bbiri. Bakuwaawo okusula, bakuliisa, transport, obujjanjabi. Mbajjukiza n'ekya vacation buli mwaka, ekyo kibadde tekiriiwo. Contract ya myaka ebiri, mutambulirawo, interviews zigenda maaso. Ate abakulu ba staff ba Uganda baabagambye nti sente zo ziteekamu ng'omaze kulaba ku visa. Bakubireko twesangeyo. Mwe basajja mu abakuliza abaana mbasajja abalala. Mukimanye nti abaana bamwe babatambula. Mukunganya abaana bamwe mubeekulize. Oba temulina ssente oba muli mu mbeera ki omwana w'omuwala omulabeko wali. Naye abasajja babasomesa babagira nze mbabuulira. Abo bataata muto. Alya maama we alya naye. That's the reality. Era ojja kubitunuulira in this case ng'omwana talina lwe yalipootingira nnyina. Okuleka okubakwata. Omwana n'atandika okwefuula. Atoloza lwaki maama yali alikodinga video. Kati maama n'akozesa advantage atwala ebyobugagga mu ssaga eno. Kuba according to ndagaano zonna ezaasooka omukulu yalya. Omukulu yalya. Cause endagaano ezaasooka ne compensation zina biki. Maama yagenze okulaba nga family yagala muvuvuba n'agamba kankikube ekyo nankiyiwe ku ttaka. Ne si yasoose okutunda ebyobugagga bye in this case. Sikwe basoso kuambulula n'okutwalako ebintu. Awo mutontaja tontaja mamotoka gagende nyumba zigenda. Buli omu anoonya kakukungulako. Oyigire mu busiru bwo. Kubanga olaba singa sigwa bugagga ng'omukazi ayagala mwana oba justice. Ng'oba ayagala bbaawe. Oba ayagala tewandibira bye mawulire. These things happens mu mafamilies abaana bangi abayina embuto. Bi apeninga ne famire zibituulamu ne ziraba out of solve the matter. Gwe kasita obiraba nga bisaze bizze ku poliisi oba mu mawulire nga baneebeegaanye. Baba baagala mugabano.
Te waba kunonya justice. Kozi justice yomo family, family etula. Teri mukazi ayagala bawa, ayagala kumuswazebi. Wanu baagala kulwanira bya bugagga. Na yoli mutufu. Buliye yesiru waza babeko teba musuza. Nawe uwesiru waze nyumba bajituwale, moroka bajituwale, mutontaja, tontaja. Mujakuba mwama gizi.